Embere kede kusajuka kuchalo chinywa mazi okuzaliba avubuka omukage batemulira ebugenge ebyali bila bina okuliru gusulu kagolo bonyiri nechakasunze bali bigase kune babira okuluma ebugenge mukaga yabali mubakuba ningiza kuba kakanya kumba buze chichi mukire kya kesi olunaku olwokubiri abatuzi b'ebugenge baatematema avubuka mukaga ne boonoona emmotoka yaabwe mwe baali batambulira nga babekingidde okubeera ababyokakana ng'omuvise nomubiri wafudde n'abala basigala n'ebisago batandika obubakolako paka abobuyinza bwe bazze ne bakubira bakya abapoliisi bano bagamba nti obubbi bwali bususse ku kyalo ng'ababbi batamunabugirade sseggunya n'abalala ne basigala ku bisago ne beekolamu omulimu okukuma mu budde obw'ekiro bakwekunyama bwe beefaananyiriza okuba omubbi batutira omutuuze wano ne bamukubamu n'omusumaali abatuuze ku byalo bina ebirina ekinywamazi bakeddeku yo ku luguudo oluva emateete ne bateekamu emisanvu n'okukuma omulio nga ne bakkiriza ekidduka kyonna kuyitawo nga balaga obutalimativu bwabwe eri poliisi obutafayo okukwata abenyigira mu kutta munnaabwe oba bajaji oba senke oba emmotoka byonna tetukyetaaga bano kulikawo n'okka ku kigudufe ngu nesigaza ebisega ebyamaanyi bagamba nti baali babbi era nga balanga bwemage nga mu kiseera kino abebugenge babatiisatiisa okubatema ne bateeka n'emikono ku kiwandiiko bakitwala omubaka pulezidenti Ssemabule eno ne baguma abayambe abantu mukaaga omu nafuna bamukuba nafuna chansi yadduka situamanyi asadde batukuba era batutamu n'omuntu abanoonyerezeeko buli bubiate nga bali ate bajja neeno bali abawonyewo nabo baagala kujja batta naffe abantu baabwe ab'ebugenge bali ku kyalo kuno kati naffe tukola erivenji tubatte ekiwandiiko kino otaka enyini ataddeko mukono gwe ango baava eno nga boonaogamba abantu tugenze kukola ki tugenze kusanyukirako mu kitundu bwekiti ne bwekiti amyuka ssente bwekyalo kinywa mazzi Samuel Sseruwo nga ekitawo omu kubali obubi enakasira asibe gavumenti ebayambe ku bavubuka tebalina misango yonna ejja kusa ku bobbi nemulago ngaekyuma tikiriiyo twetwagenze ekampala enakasero gye twafunye ekyuma ne batujjako sente mitwala abiri nakomawo abatuzi bafumbye entamu y'amazzi ku luguudo nga bawera okukiyira abasirikale banaavaayo okubalemesa okuwolera abasirikale balabiddwako nga byasobedde ne bakuba amasimu ag'okumukutuusa poliisi okuva Ssemabule ng'edumbirwa ku lyebikekudo Ssanyu Nicolasi lwetuse mu kifo ekyo amu ku batuzi olabye nga poliisi terina kyekozeewa ne batandika okukikasukirira amanyi kiviiriddeko okubanukuza amasasi mu bbanga n'omu ku batuuze akwatiddwa Marijana Cheyune yakusakidde gulieno ku Lwabukedde TV.